Moses Kaira ngono makanika kuliaba Kaira Diesel Garage esangi busalama machi ndio no Kampala yawezo butajja motoka ye ya Uganda tukunkulongo ye chibuye ngayagala kuchikwasa President Museveni kuba yakolebwa boba na Uganda asangi da kunkulongo ye chibuye na bamku bavubuka bayigirizo kanika ngabali mukoza motoka eno na bibombi ya President Museveni ebyatekebwa kunkulongo eno Kaira ategezeza nti motoka yajivugira mu president we lagende katwe ku mikolo ya jimuje buvuddeko ngiragwa yagala ajikwase ajyo ministry y'obulambuzi etedekebwe kubanga ye motoka yizibwa bana Uganda zungereza bashirwa no nda president babere ngeji je bawe gende njuru kwa simbongole afune chifo chifo jiteka muge ku president abazungu bajitwa nga cha mundo nyumba jukuba nyo bajiteka mu zubinja ulo Alina ebiroto ebyo okulaba nga bakole motoka nga basinzira wano kyokka yakatuukirirwa kampuni ssatu okuva ebweru w'eggwanga ng'enteekateeka zino yagala kuzitegeeza President Museveni ng'aweredde omukisa. Nina abazungu kampuni ssatu zantuukira wano nga zaaga kulaba nga tugata ffenna zaanonya abantu mu Uganda abalina mukyakozeemu gy'emmotoka nezintuukira zeŋŋamba zaaga tugate ffenna gwemuno asembling plant Kwemu hanga ipa kuziro etuke ku mutindo ogwensi yonna. Wachisera kino kayira tani sokole moto kesita kwesa mafuta ngazi kosa masanyalaze. Nzite ku masanyalaze nje ku mafuta nzite ku masanyalaze. Nyugana moka kumwezi gina yento no. Kuziba zina ngana azero zile mutama ngana no ndifa elisumuluzo. Nzivele miso kutambula mu Uganda. Tutuseko kugaraji na tulage moto kasatu zaali mkutite nkanya chokanga alina okusomozebwa kubanga yateka mu nsimbi okolo kunonyereza aline sobinti singe moto kasu yanazimaliza bulungi kijja kuyamba ke gwanga mukutaso butonde bwensi wano wasinzi dina kubira government omulanga okumu njja mu ingereza mazamanyaze ndika ndiseja mu ingereza mafuta ndika mu mazamanyaze era ezimwe zimwe abana wabari kuspanish chino nga kula injini ya tumbo nga kula injini ya tumbo Nisa President Samba Kuraish, yakusakidde kuli nkulabukede TV1.